Kati concentrate yeyo bye bine bijanjalo bye mulaba bye tuyita lab lab oba mukuna mukuna ye lab lab kati ono Semuye gwe bayita jakabini ebijanjalo ebyo obisekula sekula n'obimementula n'obisiikako ng'ebijanjalo b'ebinyeebwa ne bijja bulungi ye concentrate gwe batuguze okuva ebweru fe tubimanyi nga byabasezi oba muli b'ekyaggwe awaho alamu Semuye mumumanyi ng'owabasezi bye bino mubiyita byabaki naye nga ye concentrate gwe babaguza kino ekijanjalo bw'okisimba kimala raundi sisatu ey'okuna togizaawo bwe kibala esooka jjako kiddemu kireete jjako bwe kiddamu ogwokusatu kikolewo kyonna ate zaawo ekirala bw'okirina ne kibala ogwokuna kijja kulya obugimu bwe kitaddewo that's why bakiyita mukokota kuba bwe kibeera kigimusaawo kigimusa mmere ya nkoko na bisolo ddagala lya butwa omuntu gw'omanya nga bamuwadde obutwa funa ebijanjalo bibiri byokka bisekule bisekule biteeke mu mazzi omuwanywe omuntu omusota gwe gulumye ekijanjalo ekyo kisekule sekule okiteeke mu mazzi bw'oba osobola kifunemu ensaano siiga wano omusota ogulumye tosibaawo obutwa bujja kuvaamu bwokka bye bijanjalo ebyo ebimeka